Okay. Omusajja ono, the new kid on the block. White Brian. Over Brian White. Abanji gomita Brian White. Brian Chirumira. Omugaga ono ayugumiza 2018. Simanyo ba mugaga ne omvubuka ono. Omwami ono. Y'omu ku basajja abayugumiza 2018. Ibya ddala wano. Mbuga olwavaawo. Semwanga olwavaawo ndwa ku mbuga. Mbuga olwavaawo. Brian White nakikwatamu. Bwatyo Brian White okuva omwaka oguwedde yajja n'amasa ssente empitirivu ennyo nga buli nsonda olya Brian White. Brian White paku ssente, Brian White paku ssente. Kirungi kye nasiimye ku basajja bano nti ssente zaabwe gye bazijja yonna gye baba zijje. Tetubasaliranga musango. Bababbye enzibe oba tebazibbye ssente ziba zaabwe. Ate bazireeta wano ffe tuzirya. Ssente za Brian, ssente za SK, ssente za Ssemwanga, bannayuganda ffe tuzirya. Bw'obeera munnamawulire gw'ozirya nange ffe bamu kubaziryako ssente ezo. Bw'obeera omuntu wa bulijjo olabiza Brian nga olumu afuna akasawe tekamutufu ekirungi ofuna. Bambi baba bakutta olusi tubasaasirangako oba bafunye obuzibu. Brian White ono olugambo lufulumye nga lugamba imbu atandise okutunda ku mmotoka ze. Kirabika akasente takyayinawo bulungi. Mwanaso okutunda ku sente ze. Brian White yajja n'akyakanywa n'atufukira ewetabbu wano. Awo ne batukumusalira omusango nga yatugamba sente ezijja Italy mu byogaga bya tatawo omuntu maama we gyali yafumbirwa. Naye nga bamba songa engalo mu sente aziyola mu State House. Era bwe yalekerawo okuzima nsi ennyo ne bakisongamu engalo nti omukulu yafurizinga akawunti ze. Abalala ne babisongamu Brian White bamuyita kulwanyisa Bobi Wine. Kirya kamishoni yamulema. Bingi nnyo. Ngeza okulaga abantu bibaze bamwogerako ebyenjawulo. Era ne bagamba nti sente bazisiba atakyalina akasente kakola ki kagaba. Bw'atyo ye neavaayo ne yeerwanako n'agamba nti banayogera tebasiima. Omuntu buli muntu avuddeyo gwe bayambalya, omuntu avuddeyo gwe bayambalya. Era n'atugamba nti ye avudde ku bantu b'e Kampala asazeewo agenda asiisire e Busunju gy'ali mu kuzimba Brian White Foundation eyo gye yatandika ebadde ng'egaba obuyambi. Yabugaba okuva Embarara n'agenda mu Arua buli wamu ngulya Brian White buli agala ssente oba yagala mitwalo ebiri oba kakadde nga kakuwa n'olya. Ekyo nno kyali kirungi ennyo ekyo eky'amaanyi. Naye yagamba nti banayogera tebasiima. Bana Kampala n'asalawo agende Busunju gy'azimbe Brian White Foundation Rehabilitation Center. Wagenda okukunganyiza abayaye. Tujafuna tukimendera omusajja oyo gye bujja tulabe ekifo kye waawe kituuse na biki. Wadde ng'essaawa zino bagamba mbu takyalina ssente. Mbu atalina ebizibu bingi. Kati asaza atoga otunda ku mmotoka ze empitirivu ennyo tugenda kola ka video. Ka video ogenda kalaba. Mu katikati. Akalaga fleet of cars. Emmotoka omusajja z'alina mu luggya lwe. Osegera. Ayina emmotoka mpitirivu nnyo zokka ne 50. Kati kigambibwa nti ezimu ku drone Toyota Hiace, abamu ze bayita drone, zino takisi empya. Drone ye yemu nga mpya ya miliyoni 6 kudda waggulu. Naye mbu essaawa zino azitunda miliyoni 2.5 era mbu ennyaya azitunzeeko dda. Asobola okuba nga ava mu bwavu bwalimu. Tukusaasijja eno mukama waffe n'embeera eyo gy'olimu. Katumusabire aleme kugwa n'okubula kuba munne bw'abamu ne kasente abadde ng'atuwa ne tulyalyako. Niwa bila mbizibu na fe. Tuwe tukena kufuna sente. Anyway, Brian White Chirumira katukusabile tuluwa muna awe. Osolo kubanga oterera. Mwe bale nyo kubanga mbade mulaba programu eno ya yorugambo. Na ye, mba jokiza. Tuna story. Egendo kufubu tukao. Jencha kola kwa research. Jirindi lide. Lindi lide story. Oja kujiraba. We unyensi mwetutambulira. Obulamu bw'abantu abamu tugenda bukwatako. Tulabe. Oka kasente abantu babonaabona. Kale, mubeere bulungi. Uncle Wycliffe, Edgar Sali abaddeko. Axel Uganda, iteekamu ssente. Ne Sheikh Burhan. Mweraba, waswa Emmanuel Madeo.